Ekkubo lino okusinziira ku bantu bano lye likutwala mu bwakabaka bwa Katonda. Aba God's Power Revival Ministries basangibwa ku lusozi Kalule mu ggombolola y'Ennyimbwa. Ab'obuyinza okuli Poliisi, RDC n'abakola ku nsonga z'abantu batuuseeko mu kifo kino oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya mu bantu ku mbeera abantu bano gye babeeramu. Ebyensula bapanga bipange era tutegeezeddwa nti abawala basula wamu n'abalenzi. Ne tubuuza omu ku baana abawala abaaliwo mu myaka 22 tuyinza omuyita omuntu omukulu. Kofu osula wa? Nti nsula ku kitanda ku. Ne tubuuza ate pasita asula wa? Nti naye asula ku kitanda ku. Kofu muli bafumbo, mwami na mukyala? Nti aa nedda. Ng'oggyeeko ekyo, abakulu bagamba nti bano tebeewandiisanga eri ab'obuyinza, weewaawo bo batulaze certificate ebakkiriza okukola emirimu gyabwe ng'ekitongole ky'obwannakyewa. Security wise, this can be a good harboring place for rebels, for criminals. And we are yet to establish, we are still investigating. Abamu ku baana ababeera wano basoma era we bava okugenda ku masomero ag'enjawulo agaliraanyeewo. Mu kiseera kino ng'olusoma olusooka lwakatandika, abayizi basobeddwa eky'okukola oluvannyuma lw'ekifo kino okuggalwawo. Baweereddwa okutuusa ku bbalaza ya wiiki ejja ng'ekifo bakyamuse. Era abala bali mu content classes n'eri kujjana ne weebali ssente twazisasuliddewo. Kakati mu kiseera kino twetaaga obuyambi ku nsonga kuba kati omwana bw'atyo. Tetujja bakkiriza wano kati munoonya kkomera lye tugenda kudda na mukwajulinga namwe bannaabe. Abantu bano tebakozesa bintu bimyufu era ababakulira banyumya nti baasindikibwa kulungamya nsi. Mu kiseera kino bagenda baweeranga okuva mu 2010 lwe baatuuka mu Luweero ababeegasseeko bakunukkiriza eyo mu kikomi.